Obunkenke Bobi Wine bwabadde avewaka police nga ayagala kubanga emulemesa ono agambye atemugenda kubanga munemesa kam what may zeno kubanga ngende kalikati buli futsa jayona akatambika no kanyuma okerabide bwati bwabadde nga tunaba kubanga avewaka nja kusabira awenyini video eno jimpere kalike nga bwali nkola fe buli mwana wa noob buli awagira Bobi Wine buli awagira enchoka chuka video eno onkolo nyo mkulembeze bwati bwasodo kubanga ava ewaka obulanga police ebadde egeze zako okulabanga obole yao yagala imulemese oluvanyuma lokubanga amole gatambula anti ono taina lukusa lukuba lukungana kamuli nga ono bwagamba mu katambikano ebyokwerinda binywezeddwa ku nguudo ez'enjawulo eziyingira district ye Kamuli naddala mu kitundu ekyekananage mu Kamuli awabadde wasuubirwa okuba olukungaana olwakyagulanyi naye nga yo poliisi egamba nti olukungaana luno lutegekeddwa mu bukyamu. Video eno njagala ojiulize n'obegendeza His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu bw'abatannaba kubanga obolyawo akola kyonna ekisoboka asooka n'apima n'alabanga byonna biri mu nteekateeka. Jjukira ali ku country wide tour ey'okulaba nga bakola kye tuyita mobilization okulaba nga bakumakuma abawagizi baabwe n'okubakakasa nti bo bakyalukati ebifaananyi byo byolaba awo Kamuli ate embeera yo bwete bw'erigenda kuwa kasavu kanyama. Jjukira abamu akubannaffe bali e Kamuli okulaba nga obuli yao bakweleza kati oyo Shamim Malende yatuseyo olunaku olwejjo era nga bo balinda president wawe ate kosa obuli yao general secretary bwatu ye bwasimbudde okuva wali ku kitebe ekavule n'abalala bangi nnyo abalala begaseko kulaba nga obuli yao balinda abonna bonna enteekateeka ezinyalo Bobi nga tanaba kubanga agenda alina ebigambo ebitonotono byayogedde amasa ngenda kubanga mukwe wabula nga okusinziira ku odi eno ate embeera e Kamuli bweti bweri nkenke amanyi mu district ye Kamuli oluvanyuma lwa polisi okuyiwa abasirikale baayo abawanvu n'abampi balemese enteekateeka ezakulira ekibiina ekya National Unity Platform Robert Kyagulanyi ez'okusinkana abawagize b'ekibiina kye Kamuli olwaleero nga polisi egamba nti lwejjoba ojoga ensanafu totuulamu ntuule. Nga sinaba kuwa habigambo ya His Excellency Bobi Wine ku lugendo luno olwe Kamuli kiriza bw'obanga oyagala okugenda e Canada omwezi ogw'omunaana ate akaseera kakuweddeko blood wange kwata iyi namba ya 31 gye inboxingeko ojja kumanya ebisinga ate nekyala mwaka akalanga katambula ka video ate abakulusa okubanga ba inboxinga ate n'omanya byonna nga binatambula ku nsonga eyo aba Jero Airport pickup bwana pickup esinga wano mugwanga Uganda ate nabo ku namba ya 31 so kuba inboxinga n'omanya enteekateeka nga bwe zigenda okuba nga zitambula kati embeera e Kamuli yo ekyali ya bunkenke era nga wetwogerera ate abantu bakyagezaako okulaba nga bakola guno na guli okusobola okulaba nga obolyawo omukulembeze ajja mu bitiibwa ebyenjawulo kati buliriza mukatini odi eno bwe biti bwe biri okusinziira ku ddoboozi lino lyogenda okuba nga owulira. Abamu ku baagizi b'ekibiina kya Nuupu e Kamuli gye buvuddeko baalabudde Kyagulanyi obutalinnya mu kitundu kyabwe nti nga bamunenya olw'okulemerera okugonjoola entalo ezijjudde mu kibiina ezizze mu ngeri y'olwatika olunaayasenta mu lugiva mu ntobo. Yadde nga abamu ku bakulembeze ba Nuupu mu buvanjuba bwa Uganda eggulo baakakasizza nti baategeeza dda poliisi kukyala kwa Kyagulanyi erudde eyo. Naye ayogerera poliisi mu kitundu ekyo ASP Mike Kasada agambye nti aba Nuupu tebannaweebwa lusa yadde nga baawandiika. Mike Kasada agambye nti aba Nuupu baava dda ku biragiro ebyali bibaweereddwa mu kusooka mu nkungaana ezaasooka kale olw'okubanga baamenya ebiragiro ebyo ku luno si baakukkirizibwa okuba olukungaana lwonna ekananage mu Kamuli olwaleero. Tusuubira kuba yena activity yona yona ya National Unity Platform era tusuubira mugeni yena yena ali kuyida mu kibuga kya Kamuli oba munabyabufuzi okola mobilization y'ekika kyonna kyonna. Tendukira bulungi nti waliwo ku mobilization edali tandise n'ekibiina kyekyo aya ate abakikulembera n'abamu ku bagoberezi baamena bye bateekwa okuba nga bagiirako. Ne ku kisaawe Kananaga aba Nuupu gye bagamba gye bategese olukungaana nayo poliisi eyiye abawanvu n'abampi bateevuunyanga munyeera. Bobi Wine ayita empuuga ne Fifi the Queen nasembayo okutegeera nga Muhoozi yayita mu bbalamu n'akuwa ssente kubanga bbaawo ye tumanyi akolera MK kuva dda wali wa struggle naye n'ogivaamu naye mbadde nkusaba omanyi nkumanyi nze yakudiscoveringa buli kimu kyonna kyonna nze yakuggyayo gye wali oli history yo ngimanyi bulungi okitegeera
no mwana wangwa gano kumpa ne one day ojja kumumpa nera kino bananga abala ba video kino mumanye nti fifi mwina mu mwana atene muganda wanga mwina mu mwana kati oyo musajja agama nti yamuzala mu abana alimba abana baffe bali mu family yaffe na yebyo abya family sigena biogera kati naye kimbadde njogera ko fifi the queen vapo bantu kibaita food soldier ekigambo food soldier wali wadde okijja mukamwako fifi the queen ngena genda mpola sikizo wano kwata akinga nayo manyi kumanyi A to Z nze ya ku discoveringa mchitegeda ni umu ni mungu wabu kedenze ya kuku nonyeza na yabu kukua so mbade nsaba tulimu struggle kwa jivamu kwa kuwa sente no jivamu mchitegeda mbade nkusaba weso nyue chindu chibaita struggle weso nyue chindu chibaita wafutu soja kubanga we naja round ya yoko. Kabaleg Associates presents International Conference on Maternal, Newborn and Child Health under the theme Identifying and Addressing Social Determinants is Crucial Towards Improving Maternal, Newborn and Child Health Outcomes. Key discussions include strategies for improving access to quality healthcare services, reducing maternal and infant mortality rates, innovative approaches such as mobile clinics and telemedicine to increase access to healthcare, the need for increased funding and government commitment to addressing these issues. Increasing access to vaccines and empowering women through education and economic opportunities. Date is August 23rd to 24th in Toronto, Canada, Banquet Hall 237 Sackville. International delegates $380 Canadian, international students $200 Canadian, international exhibitions $800 Canadian, hotel per night is $200 Canadian. Contact us on +1437 216 8893 or +256 752 223 bila abantu bange buli muntu yenali ne kizibu che ojja ku choto kino no sula akabani ne nkusabira buli ayine kizibu na dalamu abali ebulaya nompereza amanya ne ngasula mu choto kino ne nkusembereddwa ne nkujja ke bizibu ne babikusumbuye walemererwa milimu ki dalamu abali ebulaya abali mu nsimu mu Uganda abali medwa kufuna visa ngantegeze eri abana adamu ne nkozesa nkofu ku choto kuno namalo kusindika nkofu yone gende ebanja amabanja gaba kubanjiza gonna gwe yalemo okufuna okuwebwa haji miti nkozesa amazzi unyanja kuno kumulengera ku mazzi wano haji miti ngabo nyimidolo alero ngukumasira abana adamu bompereze biwandiko binabyo bompereza ngo liyebulaya mbikwata nembizinga nemwandika kapapra nembisula munyanja nensaba Allah gwensinza asumulebe biba bikulemere awaviza ajifuna alemedo funa musajjo munyanja amufuna sange bakunamba 0752 987 15 15.